nakwakula ku stage natwaliwa abweru mwamulaba kakada twagenze okuddamu okumulaba nga bamwokeza pass baba bamwokeza pass wabiche byamu baddeko nenga yo mukunja atasira bamwadde ebibye soko omumpawo Tamu mukuba. Ogeno tu kayo enamasuba nga aliyao enatatia tegerekeka bamu kubyo babamu koze bichi kumukono na echi hundu echama nchisinga vila kukuguru kubaye tuwamu tu kideko ya wenze enamu na vide ya badeta sobo la kuogira yeyeno mkunja ataseka